Nga ndi mwana nzara ni mitia nzara mitia neno so tuine chivina chafe chenkulida chibaita Gather for Children nga bochila wana Gather for Children tuachitandika woda mwaka gwenkumi mbili momo kaga nga tulabidida bana nitujanga tukula mpola mpola nitufuna na abachala nitubagatamo so tulabidu tuyamba abachala wakula kulanya ukubawa ebintu bibakoze sa wakubawafunida webalima nitubawa nkumbi bomba madagala gafuira ebintu ngebyo tuongeddemo kati n'ebyemikono ebintu byebasobola okukola okutunda bwe batunda sente zebajjamu ne zirabirira abaana baabwe si kyekyo kacyokka katugenze tunoonyeza kubanga twegattibwako n'abantu abaleera bajja okwogerako nammwe abanoonya abantu abanaatuyamba ne baleeta abasawo for example olwaleero tuliwa nemityana nga tulesuzeeyo n'abasawo abagema tuzeeyo n'abasawo abakebera obulwadde waliwo obulwadde bwe bakebera bwe banga basobola okujjanjaba ne bakuwa eddagala oba babanga teririyo nebakuwa weyongereyo nebakuwa prescription oba bali kuwandikira neweyongerayo n'ogenda oligula awalala tusubira okukola ekintu kino okweyongererayo ddala mpozi n'ekirala njala nnyo kwebaza abantu abazenga batambula naffe mu kintu kino ekya Gather for Children tukyali batono nnyo naye abatuyamba webali kwega abatuwaayo engoye tetunafuna batuwa ssente ndimukwate ne batuwaayo ebintu nga pads ne batuwa engoye abatuwadde engatto buli omu kyasobola bwe batyo ne batuwaayo ebintu bye tuleeta ne tuddiza abakyala ano n'abaana baabwe lwairo neebaza nnyo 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 bafans ba Irene be bayita Irene Nation oba Irene Nambiro fans bazze ne bava e Kampala ne batindiga eggendo nga tebazze ngalonsa batuleetedde ebintu ne babituleetera babituweffe nga aba Gather for Children ebintu ebyo tujja bibalagako ebiryawo bingi nnyo sabbuuni byakulya migaati kuga Christmas bagye tukoledde ate nange mbadde nkuza amazaalibwa gange gaaku mande nga 13 naye twasazeewo 13 mande abantu bajja kunga tebaliwo ne tugaba katukikola olwaleero nje n'abantu bange mityana ndudde nga nkimisinga kubanga nakula kugamba tukuŋŋaana nnyo tukuŋŋaana ku Christmas tukuŋŋaana ku mikolo bwe bulamu bwange kimpesanyo nga nze ne mbeerako n'abantu bange olwaleero kye tukoze naye kisinza okunsanyusa nti abawagizi bange bavudde bonna nyo nanje bavudde abamu tebasobodde ne ne baweereza kye baweereza tusiimye nnyo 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 ne bazomwami Arafat Bosa bwe tukola naye n'omwami Derek Semwogerere olw'okukwasaganya ebintu bino byonna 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 nabo bajja kweyogerako nga batunudde mu kamera nabo bababula emirimu kijje bakola ne Gather for Children naye nga tweyanziza nnyo ate naawe ali eyo ng'owulira oyagala okuyamba Gather for Children kyonna ekitono ky'oleeta oba ekinene ky'oleeta kituyamba nnyo tukyetaaga manya nti tufa ku baana abatalina bazadde baabwe oba bazadde abateesobola abatasoma so bw'oba oyina kitabo oyina kalaamu oyina ngato oyina textbook byonna tubyetaaga oyina ne pads kuba abawala abato abali wana abatazirinaabwe bali kyonna tukyetaaga ate nga tusiima nnyo tweraziza nnyo ina kigenderwa ki kimu si kirowooza nka ekyokwesimbawo ate nga natandika dda nga bagambye mu 2006 naye kirungi nnyo noddizaayo ku bantu bintu bye tukola waliwo ebintu ffe bye tufuna easily kugamba ate nga abalala tebabifuna mu easily bwe batyo n'oba nti osobola okuddizaayo ku mwoyo mulungi nze nali nnyambiddwako abantu be simanyi so n'abaana bange bwe nfa nga nvuddewo basobola okuyambibwa abantu be batamanyi okiraba so bwe nnyamba mmanya nti bwe nnyambye omuntu mpulira bulungi nga nno omuntu gwe nkutteko ne families abange babeŋŋanda zange omuntu osanga naye alijja n'abayamba nalange bwe nayambibwa lumu nali mu paaka nga sina ssente nziraka nentula kameme ne bangobako fulumayo mu mmotoka genda ne nfulumako ku kameme kwe batasasula naye omusajja gwe simanyi naave omwami kale nali mwana muto sinza kugaba omusajja omwami nampe ssente nampe olw'ekikumi olw'ekikumi ataano nentuula simumanyi simanyi wa gye yava kati bwe nkirowoozaako ekyo nti nange omuntu yali annyambeko si ye yekka ne mu nnaku zino nagenda nga njala ku paakinga mmotoka nga sirina kyenji nnoonya olukumi lumbuzi nagenda kusaba kyenji omwami n'angamba kandukuwe bubi ekyo kikulu nnyo kinene kuba ku ssaawa eyo nali mbuzibwe budde bumpitako nnoonya ssente z'okusasula paakingi siziraba so kirungi nnyo okuza eri abantu emirundi egisinga nagyo gye giri si gye tuliko essaawa eno nga bwolaba nti covid waali
sikiraba mukuganyirwa kungi nnyo bwe mbanga nkikoze saawe no naye ajja kujja katulabe wayo gye tugenda n'obulwadde bwa covid buno tunaategekere ekyobakubiriza ku kirwadde kino ekya covid-19 nti nkubiriza nti twekuume nnyo obulwadde buno kuganga bwe batulagira tunaabe engalo era tuyongere okwetekako masiki ne abamu kwegamba abatajjumbidde nnyo kukola okwegemesa mwegemese kiyambako kikyusaako nze mbanga emye emirungi yange gino gigwayo ate era covid yankwata naye saali nga mmaze okungema naye saali ng'omuntu gwe yakola ki nga atagemebwangako nga tebyannumanga bwe byandirumye muntu atagemebwangako so kiyamba abasobola mwegemese olwaliro tuzze tuleese n'abantu wano abagema so mwewange ofunye w'obikolera obwerere nga babayambye mukikole tetuleme nga bitabuseemu ate nga bya ssente nga tetukyasobola nyongeza ku ddoboozi nze nina okwebaza mukyala namubiru Irene namubiru yatukolera ekibiina kyaffe eno n'atuwa entandikwa ey'okukola n'atuyamba ku baana baffe n'atuleeteranga ebyabaana okwambala abaana bulanketi masuuka ngatto ebyabaana abalenzi n'abawala nga buli kimu kyonna atuyamba twabakulu atuwadde butusi yatuwa ebyokukozesa byonna ebiso enso n'eddagala lyonna ebyokulima lyonna lyonna n'abituwa entandikwa omukyalo n'atusuubiza nti kati bwe kinaaba ekibiina kigenze wala nanja nakuyamba abaana abo ntakubayamba ku masomero n'akitusuubiza ekyo kyali tekinatuuka ekyamasomero naye nga byatukoledde tusiimira ddala yabambaza yababikka n'aleeta bulankiti buli kimu kyonna n'akireeta ku baana baffe engatto naye kyetwebaza ku kyala namubiru Irene Amanya gwane. Amanya. Senangunzi. Lista. Namusize abasoma Amanya. Amanya nze soma gaya Derek. Nakula n'ekitongole kya Gather for Children. Nga programs manager w'ekitongole kino. Mufunze funze nze muntu agezaako okunoonyereza obuyambi ne ssente eziyamba abakyala, bamaama abato n'abaana. Tuyamba mu kitongole kyaffe kya Gather for Children. Gather for Children kikola ebintu bingi, mulimu okuwa obujjanjabi ku bwereere eri abakyala n'abaana. Tukola economic empowerment, kituyita okwekulaakulanya, nga tulina ettaka abakyala kuno kwe balimira okusobola okugyamu ssente okulabirira abaana baabwe. Ne tugezaako n'okukwatagana n'ebitongole ebirala n'amalwaliro agajjanjaba abantu bano. Tumaking sure services zino tuzibatuusaako ku bwereere n'eddagala. Utafunye eddagala nga omuntu ono tumutwala ku malwaliro ago ne bamujjanjaba. Olunaku lwaleero Gather for Children twasalawo tukwatagane n'abawagizi ba Namubiru, Namubiru Irene Funds. Tugamba tuyambe abakyala buno era twagala okwebaza nnyo Irene Funds abatukwatiddeko mu kintu kino ne batoola ku katono ke balina ne batuwa okuddukirira abakyala bano. Omanyi mu bulamu buno oyamba omukyala n'omwana oba oyambye eggwanga. So njagala nnyo kwebaza nnyo abantu abo abatuyambye kubanga abakyala tumanyi bayita mu bintu bingi nnyo naye bwe tuba tusobola okubayamba katono ate abaana ne bakola bulungi bano kiba kiyamba eggwanga. Kyova labira Gather for Children tusaba buli omu alina k'asobola okutuyamba ng'ekitongole. Ekikumi kimu bwe tufuna ebingi tuba tuyamba abantu bangi. So gwe totya katono k'olina kweta konna k'olina kaba kagattako nnyo ku bulamu bw'abantu bano. Mutumba. Obakoya bene.
Agami oyari mu t-shirt ya Gaza for Children. Thank you.
wa munene okudiza community tishiba nti olina okugaganya tishiba nti olina bingi nnyo but it is all about your heart tumwebaza olw'omutima ogwo nange nneebaza katonda olw'okuba nti yampa omukisa ogwo oba oliawo yalinga nti no don't be part of the team but I want to thank her so much nti yampa omukisa ogwo okubanga nsobola okuweereza community okuyita mu Gather for Children and doing. I have passion for what I'm doing. Njagala nnyo okukolera community, njagala nnyo okubeera mu bantu bano abantu ground. I really want to be on the ground. Because every time I'm going to be on the ground, olaba kino, olaba kiri nga tamanyi naye, but when I come here, kimpesanyo mpulira bulungi nnyo manya nti ndi ku ground ne ntuulako n'abakyala ne ntuulako n'abaana disikala ekibiina kino ky'abakyala n'abaana tunoonyeza abaana we are gathering for our children nga maama tuyita mbingi so we come back here on the ground ne bwe ziba challenges when we go back to talk clean about what we are talking about tutuulira ddala n'abakyala naye mu lugendo lwaffe luno olw'okutambula twezuula nti abakyala gye twatandikira twali tetumanyi nti tulina obusobozi abakyala ab'omu kitundu wano Then nili ntwe bilala je twatandikira twali tulina omutima abakyala bali n'omutima gugati nga balina mutima gwa kuba wabwe nene tujanga kiki batonda mu misomo je tuzenga tuiga ne tuganti ne danafe mu makatiga ku munda ya ke mulimo obusobozi ebyo tubirabyeko era njagala kwebaza katonda olwa I don't know mukyala atulaze ke bimu kukoleddwa ninga beginning it wasn't like that nika tulaba nti abakyala batandise producing ebintu n'ebirala bye batalaze je ebiri bingi ze baze babinda kula kumante tusukutu sesobodde bigwata naye nga tulina we tutuuseeko kati abakyala bakimanye nti nabo balina obusobozi abakyala batandikawo kawuki ey'okuseeva nga beya saving tulina we tulaga abakyala batandika okuŋŋaana buli wiiki bakuŋŋaana ne boogera ku nsonga eno n'eri zimu osanga bazigonjedde dda that was not how it was in the beginning naye olwaleero tusanga nga waliwo nebyebesootigidde out noga mwakisobodde mutya nti nadda twasobodde twekuŋŋaanyiza enku tetwabalagidde nti no contribute towards firewood but we just found here nga beekozeemu dda omulimu nga beekozeemu dda omulimu waliwo n'ebirala bye babadde baako nebibaza ebyatukoledde amaanyi n'eddoboozi nebibaza ebyatukoledde atukoze bulungi atuyambidde ngakuba muzeeyi abazzukulu n'atuwa n'enkundi ezirima n'ebbumba byonna kati ne tuba bulungi